bw'oba waakutuuka gy'olaga oteekwa okusalawo mu bwongo bwo. bw'omala okusalawo mu bwongo bwo nga kyasibuka mu mwoyo gwo n'okkiriza nti nja kutambula, Katonda kyateeseteese kibe, ne bw'onoogaana okukola ky'oteekwa okukola, kye yateekateeka ekiri mu myoyo gy'abalala kinaaba. Kale situka olekeraawo okugamba nti embeera ekulwanyisa, olekeraawo okwekubagiza nti gwe toyagalwa. Olekeraawo okwesaasira nti gwe tewasoma. Olekeraawo okugamba nti gy'ova ewammwe banaku. Okuzaalibwa mu maka amanaku tewakirinaamu mukono, tewalinaamu mukono n'akamu okuzaalibwa we wazaalibwa, naye okuva mu mubiri ogwo ng'oli munaku okirinamu omukono emirundi 100 ku kinnaakyo. Tetulonda bazadde, Katonda be yatuwa beebo era be tumwebaliza. Yalina ensonga lwaki yatuyisa mu abo. Waliwo amasomo g'otaalifunye ng'oyise mu muntu omulala. Singa wazaalibwa n'oyita mu musajja oyo omugagga ennyo gwe weegomba, ebyo by'omanyi kati tewaali bitegedde.